Tebasindika bantu bagambe Bana mukakaneko tugende maaso. Mukakane wansi. Mutule wansi bana. Tukamulindeko muveeyo. Island, Uganda. Yo. Tubadde tulina n'ekikulu kyaffe abantu tetubadde twesunze. Muwuliriza. Tubadde n'ekikulu kyaffe ekyaggwanga mujje era nga mukimanyi nti nno ffe tutegeka naye Mukama yaba n'entegeka ezisinga. Omuyimbi ali mu position nnungi nnyo, mulamu talina buzibu. Lugogo weeri. Naye olw'okuba naffe tuli Katonda yali waggulu w'okumanya kwaffe, enkuba namutayika nekola ki? Bino byabaddewo mu nteekateeka ffe twabaddewo olunaku olw'ejjo tuzze tubibalaga nga tulaga enteekateeka. So we mulabye mwenna enkuba, it's unfortunate nti ebyuma ne bikola ki? Era abantu abamu abataagalisa ne batandika okukola nga bwe bakola ki? Wabula ffe nga omumanyi Leone Island ffe ekyaffe kya music eyeeyogerera. Tusazeewo ne ssekusalawo yenna. Tubadde tusobola obbawa leero naye ne tugamba olw'okwagala abawagizi baffe mwenna okujja. Tusazeewo ng'ennaku z'omwezi 24. Omwezi guno gwennyini ye Friday eddako ng'eno ejja evuddewo okusobozesa okulaba nti abagenyi baffe bonna ba service provider bonna bajja. Wabula kino tekijjeewo nteekateeka y'embalala naye wala gye tugenda okukola ki? Olukuŋŋaana ssemakuŋŋaana olwa ggwanga mujje nga bwe twabagambye nti nno music industry yonna ebadde erina kuggwera wano leero era kugenda bawo nga nnaku z'omwezi 24. Ekinsanyusizza ye teyeesiseemu era ng'ebbanga kino si ekizibu ekyakasooka obbaawo mu bulamu bwaffe naye ekimufuula Chameleone ono buli omu gwe yeegomba byebizibu byakoze ki? Mu kigambo kimu bibiri. Njagala Dr. Jose Chameleone muwulire eddoboozi lye ng'akakasa ebigambo bye twogedde. Leon tugende tukole ki? Tukole. Omwami Dr. Jose Chameleone. Bakwano bange yasokereze maloboozi mabuli batuuliziganya esooka okubeetondera olw'ekibaddewo kyesiinaako maanyi zigwe Katonda champion kyesiinaako mutera okunyumiza nze ndi muvumu sikkiriza mbeebaza nnyo mwenna bakyali bange abali bazze buli alina tiketi yo gikuume ab'embalala babagambye eyo tugenda genda maaso naye mbeegayiridde nnyo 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 laavu gye mundaze y'emu gye mbasaba ennaku z'omwezi nga 24 kino sitaani kyaleese ate ngenda mulaga nti sitaani munafu ngenda kutwala amaloboozi gammwe n'ettutumu lyange ngenda kukabira ne gavumenti yaffe enyini batwongere obudde oba tugumala mwenda tugumale mwenda ntuusa eddoboozi lyange eri n'ababadde abali ku lugenda bajja nti enkuba yatuguddemu embuyaga mugirabye. Neebaza nnyo Steve Gino wa Phenon Records kuba abadde akoze kyanjawulo. Neebaza mwenna abayimbi bannange ba Bebe Cool, Pallaso, Balutalo okusingira ddala mmwe bawagizi bange. N'ekijja kuba kirina okukola ki? Ennaku z'omwezi nga 24 tusinkane mu Lugogo Lugogo ggwanga mujje. Abiri munya, breakfast. Abiri munya. Yo, number one in South Africa. Number one in Uganda, South Africa. Zenakiriza. Number one. Abakoze chapati kamufiireko. Era abateezi. Okutte olina waaka sirina nange watena watukiddwa dde omulina omwana abadde akwakwatisa simu bamutu bebeko. Tainako. Sibla. Sibla. Bakomaawo. Batugambye nti nga 24 eno wiiki guno omwezi tekinnaba kakasibwa olw'ensonga nti wenjogerera bino ttiimu y'abategesi ne bannannyini kifo aba National Council of Sports bagenze mu kasenge okutunula mu kitabo kyabwe ekya National Council of Sports okulaba nti oba olunaku olwa 24th teruli booked for another event. Era nsuubira nti bwe kinaaba nga kiri bwe kityo nga teruli booked, kubanga wabaddewo enzikiriziganya wakati wa Jose Chameleone n'omutegesi, banaaba nga olunaku teruli booked nga National Council of Sports erulina nga luli free, kakasa nti show ejja kubeerawo nga 24. Nga mmwe security ekwasaganya aba security mubadde mweteeseteese mutya kuno olunaku kubanga abantu babadde bazze? Tubadde tweteeseteese bulungi era ndowooza mukirabye bulungi nti n'obuzibu buno we bugwiriddewo ffe tubadde twadeployinze dda era nga tuliredde okukuuma abantu. Tweyanzise. You are under events. Okay. Tekiro ande. Batugambye nti nga 24 eno wiiki guno omwezi tekinnaba kakasibwa olw'ensonga nti wenjogerera bino ttiimu y'abategesi ne bannannyini kifo aba National Council of Sports bagenze mu kasenge okutunula mu kitabo kyabwe ekya National Council of Sports okulaba nti oba olunaku olwa 24th teruli booked for another event. Era nsuubira nti bwe kinaaba nga kiri bwe kityo nga teruli booked, kubanga wabaddewo enzikiriziganya wakati wa Jose Chameleone n'omutegesi, banaaba nga olunaku teruli booked nga National Council of Sports erulina nga luli free, kakasa nti show ejja kubeerawo nga 24. Nga mmwe security ekwasaganya aba security mubadde mweteeseteese mutya kuno olunaku kubanga abantu babadde bazze? Tubadde tweteeseteese bulungi era ndowooza mukirabye bulungi nti n'obuzibu buno we bugwiriddewo ffe tubadde twadeployinze dda era nga tuliredde okukuuma abantu. Tweyanzise. Mukono sebo. Manya gange nsewo diringirire viridde Buwenge district ye Jinja. Chameleone wagenda nange wengenda mwagala nnyo era nze namba nufani we mu nsi yonna yonna kubanga ne Bugembe twali naye ng'ayimba nono mbadde nzije mu ggwanga mujje kubanga mwagala nnyo bambi anyimbira ebiriyo ate nga yansingira kibi nnyo, naye singa wabeerayo omuntu ali emabega w'ekintu kino Mukama talya nguzi naye alimuddiza kimugwanidde. Obaddewo nga ntono nnyo abala twewuunyiza okulaba nga tente ey'amaanyi basibye obulungi ng'egwa mu ngeri taliko mayitire, so nze nga faani we kinumye ku mutima kubanga nfudde wala nnyo olaba legendi wange ansingira ng'embeera egenda bwetyo nga si nnungi. Abantu babadde batandise okuyingira. Amanya gange nze ambassador wa Leone Island bampita DJ Black number 1 selector nga nsinziira Mukono Katosi yewaffe gyenva. Ekibaddewo tubadde tugenda mu maaso n'enteekateeka. Obaddewo ng'enkuba etonnya? Nze mbaddewo. Mbaddewo ng'enkuba etonnya. Kati enkuba tubadde awo nga abantu bayingira nga emirembe weegiri, naye tugenze olaba nga namutiku w'enkuba n'empewo ey'amaanyi kibuyaga, kanjiyite kibuyaga, ng'alinga alimu musisi n'atikkula tenti yaffe gundi stage yaffe n'agikuba wansi ku ttaka. Gw'osuubidde kivudde ku ki? Kivudde ku ntegeka ki oba kivudde ku Katonda akireese? Nze ŋŋamba kuba nze sijja kugamba nti oba kivudde ku ki, naye kuba sijja kugamba nti nze ndi Katonda, naye nze ŋŋamba eyo yonna nteekateeka ebaddewo bwetyo maanyi ga Katonda nze bwe ŋŋamba. Omukulu akyongeddeyo nga 24 onajja nga 24 weetuli nga 24 muzeeyi taata Dr. Jose Chameleone ffe tuli mabegawo tugenda tutambula naawe wonna mu mbeera yonna tugenda tutambula naawe, ekijja kijje, aboogera aboogere, abantu baga positinze dda, naye ffe tumanyi nti gwe you are the champion, you are the master, oli byonna mu byonna mu kuyimba, oli genius, oli marvelous, oli byonna byonna mwana. Kuba nze nkulabyeko ku byonkoledde, nkoledde ebintu bingi, naye era ku 24 abannamukono mwenna ab'e Nakasongola, ab'okubizinga, ab'ekkoome, ab'ejjaana, ab'ebuvuma, ab'ekalangala, tubategeeza mwena mwena mujje tubeewo ng'ennaku z'omwezi 25 tukube Lugogo Cricket.